كما يا نرى
sura muriro fire nejo korera muriro fire nejo tamurira muriro muriro ne makago muriro ukama kwambaza muriro muriro akwambaza mafuta mafuta akwambaza amani amani wanike mikono ebiri mu balance katonda wa Ibrahimu nangiride yes ukama bano bana ro ora mashika yandaraba abange kisanchunga bwo muteke mbanga imizimu yegibadde gikweregera kugina fuye babye mukama ayimirire asalo musango gwensonga Yesu inirira kuwa mucharono Yesu inirira kuwa muwarono njogera ngo mwereza wa mukama buli ali wanongo ino muroge ya kwesimbamu koyo mukama amusalira musango katonda wa Ibrahimu mpulira lero omurogo ya asalira musango uya anafua na maroboge uya anafua ne mindi ze uya anafua ne byalaminza uya anafua ne yakola uya anafua na maroboge uya anafua ne lisirane ye uya anafua ne lipali ye uya anafua ne byalaminza anafua linya lya Yesu uyu mwana wa Katonda yambale omuliro uyu mwana wa Katonda yambale kitibwa uyu mwana wa Katonda yambale obuwanguzi teke mikono gyo mu bbanga gamba ayi Yesu ekisaakyo kitambule nange nja kuwangula kubanga ndi mwana wo era mpangudde kubira Yesu engalo ez'amaanyi gamba amiina kankusabe ujjeyo nsibirire wano nkusaanidde mulire mbegayiridde Friday yangu tusulowan tulwane olutalo tulwane olutalo waliwo ebijja okufuluma ebinaayita mukama biyite mukama ebifulumira mu bbuutu bifulumire mu bbuutu naye kasita bifuluma gamba amiina abamu mujja kuloota nga mubisesemye abalala mujja bisesema ne mubuliwo abalala mujja kuzaala bizaale gamba amen waliwo omuliro ogunaatera okugwa mu kifo kino gwe mutalabangako edda bwe twali twakatandika wano waliwo ebintu ebyo naye neegayirira nnyo mukama binaatera okudda ekyo kya pulezidenti kye yalabye ebintu ebinenenene bigenda bafulumamu omukyala yali abeera wali ku mugema ng'ajja wano ne tusaba ng'ajja wano mpolampola yali mukyala musirikale ate ng'alimu mu bya Buganda namama musumba ndi afende naye ndi kuddaala ddeneko naye toyogera naye ng'aliko obusibe naye omukyala olunaku lumu nga tumaze okusaba mu saavisi ng'eno n'addayo eka nnoonya ekintu omukyala omukulu atayinza kulimba yasesema omusota mu buliwo abantu batambula nga balimu ebintu bwe waliwo abantu bamwami semata bwe bakijjukira bamwami semata gwe natumangayo naye mwami semukyala oyo najja n'atugamba nti musumba ng'abeera sayidi awo ng'owa mwami mugema awo bumanyi wa abaakuno munda awo yasesema omusota ogusesema gwe kutusema ebitundu ebi yasooka n'asesema ekitundu ky'omutwe n'ekigwawo naye bulira ekintu ekifuluma nga si kya bulijjo n'agamba ebintu bino kambifulume mukambisesema mu baketi yagenda okulaba ogutundu gw'omusota n'alaba ogutundu ogw'omumakkati n'alaba ogutundu ogw'ekinsuti ekisuti ekinene ng'akisesemye kiri awo n'ayita muwala we n'amugamba laba byensesemye kambitereka embirage musumba n'amugamba toza mmeeme ya pasita ne babikwata ne babiwa butoireti omukyala yaliko emizimu kuva ku lunaku olwo n'asumululwa omulala omuzimu kwono ye twasabanga naye na ku leediyo nga tukyalina ku pulogulaamu y'essaawa omukaaga tuba tuli ku leediyo tuyita omuliro faya faya kivaayo kivaayo omwana n'awuliranga ekintu ekyagala okufuluma naye bungi bwe ne bamugamba nti dduka mu toireti ennyumba mwe yali ali mwali mu toireti n'adduka mu ttooyi n'alyoka asesema kitimba ekinene ekiyitirivu n'akikuba mu ttooyi naye nga kiramu ekyono kisota kyali kyafudde ekyono kyali kiramu
biya chisese mabwati mutere eti flasinga tena na bwochi flasinga nga chagala muddam shiruka chiti chagala kudda kakati finga lady yeri mu nyumba ye chaito omuliro nina ayongereza ko fire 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 ne chibinda mutere eti nga chaba flasinze umwana yali yanina vizo ba yali ya Amerika nga viza ya mura nihinga imempa pura nungi bichi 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 nina kuntu mwaya nina kuri papura mungu wali liburako niruja kwa kugenda kwa Amerika hida hizo kwa yali anina Iranda ni waya Amerika kwezo ebili Franco yo wendalina ye kuredio mvivu kando uza ya kuwa simu na kuredio wanya timusumba nihinga mmani na wani yali ya jau uyagenda kuyagenda kwa mbase ni wamu wa viza uwa yote halimu Uganda mwere nzo ulamu wange mkorela kubisubizo nimemela kubintumu kama vya subiza paka anga vitu ukiride wali wechi mkama ine vitu vya agendo kora in fact katonde vitu vya agendo kora mchifuchino tabikora angako nyewe muna wakule wengaronga za atikafiri nze sifayo wali wali vaive na atire ukugwa mchifuchino ate chigenda kwati kiliyo kuwamba Uganda yonna n'ensi yonna tugenda kukibaba naye mbadde neegayirira Katonda abave walanga bajja gwobo soko okufuna ekyamagero engalo zezo ebizibu ebingi tebisobola kugana kusituka niye kwatayo sadaka yango eyimirire wano ebimu emunaabiraba bwemujja okukkiriza yakola atya yayogera omulimu gwange kwogera omulimu gwa Katonda kukola sigenda kuyita mitendera mbowe tano owe kumi owe asatu kwata sente zoyina wangera zokola otya zoyina omanyi ekisooka tuusa ab'omutwalo ow'ebiri abalokolesebwa emitima migumu bwegani buli omukwata sente zoyina ng'akwata yebbiri bannange temuwanga Yesu sente ng'abamwejjako muwe Yesu sente ng'abamukola ki abamwagala kale mwenna buli omu n'ayina emmeka n'owemmeka jangu oyimirire wano tusabe muziteeke mu bbanga Katonda wa Ibulayimu nsabye omukisa mukama bano baana bo bakulaakulanye era obagaggawaze Katonda wa Isirayiri abakubira abalabe emyoyo egibeesibako emyoyo egibagoberera emizimu egibalondoola amalogo nini yejiva mu famiri amaloga abalala gali gemusula Katonda anafiya abaloga abo buli muzimu faya mugende muwangule mu linnya lya Yesu amina mukama ebikulu byondaga byogenda okukola mu kifo kino bitandikire ku bantu bano bangi bajje nga beebuuza baga nti Katonda yabayambye atya Katonda abakolere mbasabidde amina okay, misinde. Yeah, no, God, go on.